jam sessions zonna zemumanyi ezaabangawo na wano ne tujja ne mu studio ne tugendayo nga ntambula naye ku booda kyova olaba mulwaniridde nga nze Eddy Kenzo owaleero mukwano gwange gwani agenda okulwanirira eno yessaawa gy'olina okukola ki okutereeza ebintu ebyo to making sure nti osobola oyimbayo akayimba kamu ne kakoleyo ku ssente mufo ky'okuddawo ne mubuuza abantu ng'aba UPRS ebibuuzo ate mubibuuza federation etannaweza na mwaka mulina ekikyamu mulyokke banaye sijja genda nnyo wala naze wano kumbagira muganda wange bebiddeyo naye oluggi lwa federation association ezikkiriziganya naffe luggule buli muntu yenna awulira nti waliwo kyotannategeera jangu obibuulize munda okitegeera twatandikawo sako abantu bagijoyininze abalala bakyajoyininga ente ezatusuubizibwa I think by next week okusinziira ku follow up gyendiko twandiba bayinza otuwaayo ko kabachi akasooka togenda kuzifunako nga toli mu sako kubaza sako mulime kuddeyo ne mulowooza mbwe wowe bino si bya nduulu bino bya ddala bya mazima bya kuyamba industry bya kuyamba abo abaagala okukola ki okuyambibwa si bya bakaayanyi utowooza mbu ojja kaayana nnyo tuddeyo tugambe gundi yakaanye bintu bya kukolagana n'abantu baagala kulaakulanya music waabwe jangu mu sako bakuweeyo ke bakuwa genda okole mu video genda okole ki kola tukuyambako ng'oli mu system entuufu ey'okuba nti tutereeza omulimu nga bwe tulinda okusayiningira copyright law yaffe n'okutereeza ebizibu ebyenjawulo tulina wano reality gundi CMM UPRS nayo yennyini tennatereera omuntu ne waafa tebacontributing teri kyeboogera temulina bye mubabuuza muli kufa abazze okwerwanako mutuveeko otherwise temunaana kulaba true colors zaffe tubbiddwa emyaka n'emyaka nze sifunangako yadde 10 okuva mu UPRS telekozi ziri ezikozesa muziki waffe tezituwangako yadde 10 nze nange kennyini nze Eddy Kenzo we basifunago ogenda kuzifuna otya basolooza tebazituwa musirisi muli ku federation eri every mwine nugu mulume what is your problem sebuziru bwanjoka butanyinizo tuzze wano okulwanira omulimu gwaffe nga tukolagana nammwe kennyini ate mmwe babakutte babawuddaasizza mutandise okwerumako enkuta mulinga akasaanya akali omuti ne kafa nagwo bantu bange muzuukuke tutambule okitegeera ebyo nno mbyogero olw'omulenzi azze n'ayimirirawo ntudde wali awoza nze sikukiriza tonzikirizamu nakukola ki olina kyomanja wampola nakunyagako nkumanyi what is your problem because owulira mu mawulire sooka ojja otuule mu meeting leeta ekiteeso jangu okole ripooti nti ku lunaku lwe twateesa kino kyekyakolwa bino naye ebintu ebyo mubiveeko bantu bange tuli baavu mujje tusooke tufune ssente twagala ki twagala ssente temuddamu ebintu byakyavu twagala ssente tosobola kulwana lutalo lwotamanyi jangu munda jangu the door is open it is for musician it is Uganda National Musicians Federation twina association otwogerera nga 25 twayita ne mu sub-regions ne tutuuka Uganda yonna nga twagala n'omuntu we wansi ayimba kalicho music we waabwe nga wano mu Buganda butuyimbe ng'omwenganda naye abeere beneficiary twatuuka mpaka ku kyalo kati obuzibu buliwa jangu tukolagane tutwalemu music mu maaso jangu tukole system kino ekifo kireme kubeera ky'abayimbi banene bokka nga nawe mukama gwayambye n'oyimba ennyimba zo 5 ezitunda ojjeko wano kuba ofunye abawagizi bakulabeko niyo oyinza otya okuŋŋamba nti bebidde otakolifayinga kuba wano ku ddiiru ki muganda wange ayimbye ebyalo n'ebala ayimba ennyimba ezitambudde mawanga gonna bamuyise buyisa mu kolido bwe bati bo gundi yafa bamuziika naye nga bebidde